Abawagira Alien tebaava mu ggulu. Pallaso's supporters goloza bava ku maazi. Pallaso bw'amala okukuba Alien, his own supporters, nze ge nagenda ku Freedom City nasanga abawagizi ba Pallaso bangi. Kwa mu Uganda abawagira music be bamu bavudde Congo. These are the same Ugandans, the same Ugandans who are supporting Pallaso are the same Ugandans who are supporting Alien. Amabaala ga Uganda nga wagatambudde nova ekololo nodda nodda Bandana Rise, Bugolobi, same faces. Abacakala mu Uganda bebamu, amafeesi gegamu. Era oyinza okuyingira mu bbaala mu Uganda nga bonna obamanyi, be bannauganda bebamu, bamanya saawa 4 bbaala akyerikwata ne babeerawo okuva ku saawa 4, 6 ne bavawo ne bayingira eddala. Era mu Uganda oyinza okugenda ku bbaala eryakutte ku saawa 4 nga ku 6 kkalu. Kyobadde okimanyi, oyinza okuyingira ebbaala n'ofuluma nga olirese likutte ku 4, ku 6 nga bagenze bali walala, ate ne babeerawo 6 mpaka 7, ku 8 era waliwo eddala. They keep on migrating. Be bannayuganda.